Ladies and gentlemen, this is Kagodo House, reciting a poem. The fifth called Drug Abuse. Hey guys! Yes, please. Smoking cigarettes, Drug abuse. drinking alcohol, Drug abuse. smuggling enjaga, Drug abuse. sniffing glue, Tochigeza, togezesa ochali mwana mto. Then came drugs wearing a friendly smile, whispering, try me, just for a while. At first it seemed harmless, a simple game. But slowly my life was no longer the same. Bajanja bagamba nti sulo mugo oyo nono mwana. Ebiragalalagala si mikwano gyaffe. Weewaawo, weewaawo. Tebajja kuleka kutulaba nga to set us free from drug abuse. Exactly, that is it. I lost focus and forgot my work, as if darkness had never light my path. My goals and ambition that fade away. And I stopped seeing the beauty of each new day. Drugs do not build, they only break. They steal opportunities we struggle to make. They weaken our bodies and cloud our minds, leaving broken promises and regrets behind. For life is a precious and beautiful song. With strength and good choices we all can belong. Stand tall, protect your future and proudly say, I choose life, I choose my dreams, and I choose to stay away from drugs every day.
Sijja kwogera mirundi 10 nga mpita mwenga mulimu faayi mulinde basobole banyabo engamba abadongo nja kugenda kwogera emirundi mingi nnyo eri abantu era nga bulijjo nja kubanga nkozesa ebigambo mwevuge naye mba sina akajja mukamwa nga mukoze eki nga twefuze essebo nga mwevuze mulinde nga mukoze eki nga twefuze essebo kale nokanyolekanabantu basobole banyabo oba abayimayise bandaba obali kabinja niyo kuti kali niyo kukatemi muvubaka wanjise kwata akatebe kalo niyo kuteka mpuli kale essebo otyo kana buli otyo onyozesa essebo otyo abasobole banyaba nsansanya okubava ku lunaku eyo ku mbaga yange eno era njagala okubategeka nzala emmere mumazeka nze koonera emmere gyekugema kolimbo kanyesya katamainga era njagala okubategeka nti embaga zonna bemwalabekono nzo emitosi zeste eyakamalyawo singa sibaddewo mwege eba
kimuliza basaba bato njagala kubategeeza nti obaire ne banga enkola yamu etejja kuba mmanya ya nkoko n'olwekyo mwezemu ku magezi You man, come on, good enough. You will never touch me. If I take my word, you will never take me. No, not about it. Be a man now. Even as a different life, I also have parents. My brother to my brother, I will not stop you from school. For you, your parents do not care about you, but mine, they think about me. They don't care about me. Oh. Brian, just this sip on you. I just Leave me now. Leave me, please. Leave me. Leave me. You see, nothing has happened. Take this. Thank you.
Mukasa House. Otegeera nti awo tukalabye naye nga having said that both mimes, the local and western, item esembyeyo the traditional dance. Traditional dance era mwekubireko mu ngalo mugikoze bulungi. Tandisizza ge maanyi goba omaliriza nago. Tulabye nga abamu bazineko nga tutandikaawo. We also identified other local mima. Physics, the mathematics. Yes. Maulida umano ya funazi ezoka yabada akola physics, the mathematics, the chemistry. Atuka okuwumuzibwa gavumenti. Gavumenti yawumuza nga yakyatubeererawo mu bintu ebimu n'ebirala. Abeerawo mpolampola kati. Tasomesa nnyo naye tumwetaaga abeerewo olw'ensonga y'otumu oba endala. Ono ate yakulira ne Mukasa House. Abamukasa kusuubiramu n'akasente mu kibbo abaana ayogera obatraininga. Tukwebaza nnyo olw'emirimu ebisalule waggulu ono. Ebisalule yakuba ebitabo yawa abaana ebitabo yabibajjako. Webale essebo kubeererawo Seeta. We identified another mima that was 1 year. Charity. Ana ebadde neno nakola obuntu. Nga ye inter-house music, dance and drama competitions. Kituufu ntuusereeti naye ewedda gyendi nafunyeko dda obusimu nga buŋŋamba nti ekiri wano kikola ki kyokya. Ekituufu kiri nti waliwo omulimu ogukolebwa wano wangi omulimu munene era nsaba twekubireko ku bugalo. Ddala okwebaza abasomesa ttiimu kubanga gavumenti ate ekoze ekisingako obuki obunene. Ttiimu y'abasomesa mugirabye tulinaliko tugende. Bassebo ne bannyabo amannya Kibuuse Charles, Chairperson Board of Governors Seeta College wano Mukono Naluvule Mwanyangiri. Njagala okwebaza abazadde olw'okujja mu bulungi olwaleero bwe tubadde mu kwolesa ebitone by'abaana baffe inter-house games and sports. Njagala okwebaza abaana olw'okwolesa emizannyo gye batulaze mu houses zaabwe n'okwebaza abazadde kuba mutukoze bulungi bwe muzze mu bungi. Abaana bano tubatendese mu mazina mu mizannyo naye ng'ekigendererwa kukuza bitone byabwe. Nkubiriza abazadde temumalamu baana bano maanyi wabula tubawagire nga tubawa ebikozesebwa ate era tubazzeemu amaanyi. Tomanya enkya omwana ky'anaabeera. Neebaza n'essomero abasomesa olw'okuteekateeka abaana bano kye boolesezza kitulaze nti talenti mweri era ku lw'essomero tugenda kubawagira, tugenda kubazzaamu amaanyi ate era nga bwe tukuza obwongo bw'omwana obuli holistic. Neebaza omukulembeze w'essomero olw'enteekateeka eno ennungi kubanga ebeerawo buli mwaka era ekitundu kino n'okweyongera mu Nakisunga sub county kyongedde okukula ku lw'essomero lya Seeta College.
nkubiriza abazadde okwetoloola ekifo kino mujje mukozese omukisa gavumenti gwetuwadde kubanga etuwadde abasomesa abalungi aba sciences ne arts era bateekateeka abaana mu mubiri mu mwoyo ate ne mu mikono. Abayizi mwebale nnyo mugende n'enteekateeka eyo era naffe tujja kubawagira